emyaka 26 kati tukole bitusanyusa sebo tata wangi sebo kinize omulungi ennyo Halima Hajati alabika kyali waggulu sebo tata. Okay, okkiriza mu kiseera kino Hajati Halima emabega gy'okubya amabega yeri abakadde abatuzaala sooka bawulire ku jjambo oya otyo awo wenyini ewali abatuzaala otyo kakati sayidi y'ekyemmanga bwe batakansi oya ey'ekyengulu nabo batakansi bwe twateeseteese ensonga zino nabo bawubireko otyo kakati mutenti awo wenyini w'otunudde we wali abalungi abafuuse ensonga y'okujja kwabwe y'okubaawo kwaffe ku mukolo guno olwaleero luvanyuma lwamu waffe bawubireko yes mu kiseera kino kale muwaaka mutuuza abange mukkirize kakati ate essula empya etandise olunaku luno olwaleero ng'ennaku z'omwezi 3 abange otaata
tukirize ne kano tukateekamu nga tuli ttiimu eno. Ate Halima ani amuwa akazindaalo? Ssebo taata. Ssebo akalina. Kale Halima twagala okwebalizaako Mukama Katonda. Kale wulira banaye mukube engalo mbuno oyo wa myaka 26. Twagala okwebalizaako Mukama Katonda olw'okuba tuwezezza emyaka 26 egy'obuto. Ekyamazima guliddewo abasajja bonna oba abawala abakyala bonna chapter okuddayo gye baatandikira okujjukira yenvudde waabwe nti bw'obaako bw'otuuse atoddangako amaaso n'ogakuba gy'ovudde. Njagala okukwata mu kiseera kino ombuulize ku baana ab'obuwala n'ab'obulenzi bakulu bannaffe sayidi eyo, ate oluvannyuma tubeeko kye tuzzaako. Abaana tusiriikirire ebintu bino tekukyatambulanga bwe mubirowooza. Yes. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Omukwano omwagalwa ani atawaanya omwana ow'omulenzi nga bamubuuza? Anti taata nindako Halima omubwati tutwale empola wangi tutwale empola osiningira tetujja kuddamu. Ssebo taata salaamu eri waliwo abagiyingiddemu. Twagala kulaba salaamu ekyo waliwo omukyala akukolera salaamu okufuba n'owulira ng'okyayagala okubaamu ne gavumenti ogisonyiye byonna byekusuubiza. Si bwe kiri. Halima soboddemu salaamu etulire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Omukwano omwagalwa akiwanga omubwati Atawo kale abadde alina ekyeradde wangi omukwano Halima ki bikyuse eradde nnyo ssebo. and the sweets. Ayitwa omwami w'amanya g'okumanyagana amanya g'abaana gwomanyi oli amuyise bebi kibubu sweet n'ebiringa ebyo Kuliko bebi webale kujja. buuzi kitigiira Vice President wa Uganda District ebyobwettanirwa bulungi. Abakyala mukyuseemu abakafumba emyaka ebiri mulekerawo tuyita amannya g'abaana. Taata kalyensuubula kuwali mutuuli. Taata omulungi nsaba okkirize abalungi ennyo abalonda obulungi ab'empologoma banginaffe abalungi nga bakulembeddwamu Chifu ono Mama Ruth Nankabirwa. Nsaba okkirize ssebo balina akalabo ke baagala okuwa omulungi Halima. Kamizaako munnange ofukamidde emyaka 26 wangi abafukamizaako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Omukwano Halima. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwano haja ntumye
ng'agamba nti omukolo guno gwakwebaza si gwakwanjula mukikubira ennyengala ekyo afudde emabega nga tugamba nti bannange kulya njagala kwebaza bebi wange Halima Nakimuli nga tulowooza nti babyakuzaaga kubanga it's not common ne munnange Halima antumye n'akwebaza nti weebale nnyo mukuuma weebale mukuuma nga bwali bwatyo he's a baby bannange he's a baby for sure ayimuse he's a baby yayinde ndabulako majani baby face byonna byonna byaliko Halima ono yabimutuusizaako emyaka 26 weddu n'agamba kale twandibadde tetuleetana bimuli naye olw'erinnya lyo Nakimuli era natugamba nti oteekwa okwamboya ebimuli naye era n'ebimuli ebimutu omanye abazungu kwega nti wayisanga omuzungu mu maka bw'avaawo oba temutegeraganya ogenda okudda olinga atalina gyemwabadde. Thank you very much. Keep it up. Wanye mambulia fizi. Keep it up. Yeah. Werera abaana. Kakati era n'agamba nti akuweereza okuntu kuno bwonna naawe bw'otera okumuweereza sigenda kumention sigenda kumenya bonna bonna mwebuli naawe bw'omutegekera kubanga w'omulabira wonna abeeranga abaafumiddwa eggulo. Ebyo byonna byantumye nagamba nkwebaze kubanga okwebaza nga sirujjudde yawulidde nga it's not fair. Ensonga lwaki agambye nedda antegeka omukolo era nsuubira naki tukituukiriza naawe gyewali osuubira omuntu akola ebirungi asiimwa era naffe tukusiimye eddiya abituyanidde emyaka 26 era netusaba Allah abongere obulamu era kembadde neerabidde nti webale nnyo okumuwa ezadde bannange ate n'osigala ng'okyalabika bulungi notestressinga ate naye tomusitressinze mukama abatukuumire akukuume ate oyongere okubeera omwana omulungi kubanga omuyita bebi naye bebi omuntu atasiba busungu tanyiiga era ne feesi ogiraba endeetemagana emyaka 26 ekisaati tugere. Thank you very much. Kale tajaganya kuba nti akuze obulamu. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutabani ali eyo nawe kira kyogamba? Nambe yandaalika n'asaba okubeera ku mukolo guno omukolera ekintu kimu era kyenkola kati okutegeeza kyakwagala nnyo. Ekyokubiri weebala okugumiikiriza. Ekyokusatu weebala obukozi. Ekyokuna weebala okwagala abaana bo bonna. Ekyokutaano weebala okwagala baganda bo bonna. Ekyomukaaga weebala okutya Katonda. N'ekisembayo kyogenda kubeera dokita we emirembe n'emirembe. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akati kambasabe wakiwunzise honorable kambasabe babatereke entambula ate bakomewo tuwulire ku bigambo ebirungi sebo taata oluvannyuma lw'olukusalo ebiva wakukadde waffe president.
It's my own decision. No matter what they say, forever you'll be my baby. Yes. Tato mulungi nsabukirize twazire mukadde waffe taata ate nga vice president